time I am coming to you from Kiruhura in Rushere. I can say Nyabushozi Rushere Town Council, which is the hospital zone this beautiful morning. Of course, we're speaking matters, politics and local leadership. We know very well that, of course, the National Resistance Movement recently conducted national elections that saw some of the candidates come through to be endorsed as those vying for different positions across the country. But of course, as this happened, there were a lot of people that also came out to express concerns on the irregularities that happened in this election. Where I am, I can say I am in the President's District, a country which is part of the cattle corridor and needs a lot of attention, especially when it comes to services relating to agriculture. We are here to understand what exactly this place is, what it requires from the local leaders. One of the candidates, of course, that is Amos Masiko, that contested for the LC 3 chairperson position, was up against more than 4 people. But this election, of course, saw a candidate declared. But of course, as this happened, many of them raised concerns of how the entire scope of the election was conducted. I am here to speak to him. Atubulire bichebe byalooza nti tebyagenda bulungi mu kulonda okwabaddewo n'ekirala abantu baawano ekiruhura Nyabushozi Rushere mu Town Council bye beetaaga okuva mu buweereza obw'abakulembeze. Amosebo nkwaniriza ku NTV. Sakino kulaba mukamwa. Tuli mu district ya president. Okwemulugunya okuliwo nti okulonda tekwakolebwa mu ngeri namwe gye mugamba nti okusinzira ku gwe nti teyagenda bulungi, naye omulabi ali eyo ayagala kumanya kiki kyennyini ekyagenda mu maaso. Webale nnyo mukulu munnange, ekyagenda mu maaso mu nnaku z'omwezi 14 twakuba akalulu nga bulijjo, ate akalulu ako kaali mu ggwanga lyonna nga tunoonya ba chairperson ba FCC ne ba kansalazi baabwe. Twabalonda olunaku olwo ne tumala bulungi, naye akalulu kuffe ewaffe Rushere Town Council kagenda bubi kubanga walimu ebintu ebyabaamu ebyaleetera akalulu ako obutagenda bulungi. For example, abaali bakubisa akalulu ako registers, nasanga nakola okunoonyereza nsanga ku register tulinako, ku polling station tulinako registers 3. Ng'ozimanyiko oba tozimanyiko, abalimu obamanyi obanga tubamanyi. Mulimu abaali nga tetubamanyi, mulimu abaalimu nga tebamanyi, ate mulimu register gye tusanga nga tebaliimu ddala wadde okulabamu abantu 2 3. Amannya gonna nga tetugamanyi, kati waliko registers 3 gye twagaana ne baddayo ku office ne baleeta endala, kati awo ne twesangamu nga bagiterese. Kati nakani ku office nga wabeerako registers 3 oba 2 gye bagaana bagizaayo ne baleeta endala. Ebyo byawaawo mu polling stations nga 3 ng'ate tulina bwino byabyo. Kati ekitegeeza ebyo biyinza okuleetera abantu obutakuba kalulu nga bwe baali baagala. Ekyokubiri, abaali basoma register baali basoma abantu be baagala nga basupportingamu abantu, gundi mumanyi awageraani be basoma. Toli mu kulumirizaawo. Ate kakati nnumiriza kyawo njogera kyenalaba kubanga baali basupportingamu amannya. Kati awo abantu abamu ne bagamba eno register tetugitegedde, mutuleete register gye twakubirako nga tunoonya akalulu ka LC1 oba nga tunoonya akalulu ka MP. Kati mabega kawo twakola story ku NTV, twalaba nga waliyo violence oba kyewandigambye nti oba okulwanagana nga mulimu ebigambo teera, twalaba abalina emigo, twalaba abalina kikwegamba nga kiringa ekyokugamba nti kwalimu nnyo n'okusika omuguwa, kuba nalaba waliwo tiimu eyali erina emigo ng'erwana ng'egamba simanyi nnyo olulimi naye teera bwe bityo. Tubulire mu mbeera eyo waliwo abantu bonna abaalumizibwa mu mbeera eno. Abantu tebabakuba ekiri awo nti no baafuna blues nedda, naye emigo baagikwata. Polling station eyo yali mu maka g'omuntu, eri ng'ogenda lwakitula okulonda nga bakutadde mu maka g'omuntu. Kati yali agent nali nyinze, of course ng'omuntu nali nesimbyewo, kati agent wange ne bamugobaganya n'ekifaananyi kubanga obulabo obululu bwali bwa mugongo. Kati ne bamugoba n'ekifaananyi, kati nankubira naga nti bangobye ku polling station
gye bali bakuba nga bwe bayagala register bagiterese abantu bonna bazze bagenza nga tebalina register kati bwe nagendayo ne tiimu yange tugenda kulaba ekiriwo emiggo ne bagijja mu nyumba kubanga bali mu nju bali mu compound kati emiggo nebeera emiggo awo ne bagitukwatira naye ekyomukisa omulungi ffe twajja nga tuzze kulaba tetwagendayo kulwana situation ne tugikaminga ne tukuulinga ne tuwithdrawing naye ku miggo bagamba nti mubakume bano bazze kukola bateere ekigambo ky'olunyankole ekyo kitegeeza nti mubakume baleke kukiteganisa so amazima tebatukuba naye empisa ze baalagaawo kwali kutiisatiisa n'abaali bazze kulonda nabo bagenda kati nze saafuna kalulu kamwawo wadde akalulu ne agent kubanga naye bamugobawo so bali ne bakoba akalulu kaabwe nga tebafolowinze register yabaawo bagiteeka mu nyumba ne bagiteeka. Amos, tukimanyi bulungi nti ekiruhura Nyabushoze Rushere kitundu kimanyikiddwa nnyo okubeera nti kya NRM naye bino ebibeerawo okulumiriza okulwanagana bibalaga ki mu kugenda mu maaso eyakuwangula munne kuba mwali bataano kyemanyiko mwesimbawo bataano olina obudde nga omuntu eyali yesimbeyo oba nga ttiimu yonna kuba mwena mwali mwagala okulembera abantu be Nyabushoze Rushere mulina engeri gye mugamba nti musobola harmonizinga nga NRM kuba mulina akalulu akalala ke mugendamu akabona ekyo nno kiyinza okusoboka naye kisoboka kwabo abategeregana ate kiyinza okusoboka kwabo abatakola bintu bikyafu kankyokere bwendi kubanga kati akalulu kaffe bwe kabaawo ono yeetwala ntino yawangula bamulangirizi kyokka ekyamu oyogera naye okuva olwo sogeranga naye infact nobwengenda kunankani ku WhatsApp ndaba ali online naye nga tayanukula lwaki olowooza nti wawangula nze okusinziira kwe twabala polling station zonna bwe twazigatta nasanga nga mpangudde naye bwe byatuuka ku district ne balangirira ekirala emisolo gyabwe baleke giweereza nga beemulugu bategeere omugaso lwaki basasula musolo bategeere lwaki basasula omusolo infact ne trading license nayo kyalibadde kirungi okujja abantu ne basooka ne bakola assessment wa bizinesi yange ne bategeera nyingiza ntya nfulumya ntya then bateekeko omusolo balyoke bakugerekera omusolo license gyensobola naye batuula mu office ne bagereka producer wange angambye nti n'obudde butwala naye njagala otubuulire ekirala nti kati abantu abasinga bateekayo petitions eri akakiko ka NRM akakola ku byokulonda tulabyeko awamu bakizudde ng'olumu abantu bye baga nti balumiriza bituufu okulonda nga kwakuddamu naye kati gwozizaako ki munange nange nakoze petition yange nengitwalayo Kyaddondo era mbalinzi akakiiko ako nkeesiga nnyo manyi tikagenda kutunuulira mu nsonga zaffe batuyite then batugiremu kye batugiramu era bwe nalonda fairness nebula justice bwebula munange ndi mweteefuteefu okujja nga independent toba tomenyeeza amateeka g'ekibiina nedda kiri mu mateeka bwe mala okujja ne bannonda nzirayo mu kibiina kyange bampeereza ekirayiro nenkirayira nenzirayo mu kibiina kyange sijja kugamba nti ngeze mu kanankani akalala oba mu kibiina ekirala kafunayo obugambo bwobusemba eri abantu be Rushere abantu Nyabushoze ekiruhura era mbasiima nnyo ku lw'akalulu ke baakuba obuwagizi bwe baalaga bajja mu bungi ne balaga obuwagizi bwabwe so mbasiima nnyo era neera 2026 bannange banyaniriza endi wano sebo gogenda kubeera n'emeya mu kitundu kya nga bakulonze siga nti olina obeera naye nga bakulonze kale ku lwakadde Amos njagala kukwebaza okubeera nti okkiriza kunyumyamu naffe oba okuwayamu naffe ku Morning at 10 TV tukwebaza sebo. Amina. Amos Masiko is one of those that are vying for the position of the LC3 chairperson for Rushere Town Council here in Nyabushoze, Kiruhura district. This is the president's district. But of course, we earlier reported that some of these candidates, some of the NRM people that were vying for different positions came out to express their interest that the irregularities that happened in the election seek or they need a redress from
those that are concerned. But of course, this is not only happening in Chiruhura, also some other parts of the country, and he's been able to elaborate some of these matters here. But for time reasons, you will allow me let the conversation be for now and return to the studios. A very good morning to you, our audience.